ولا أنتم عابدون ما أعبد. Akawungezi k'eggulo abakungubazi beeyongedde okweyiwa amaka g'omugenzi Ssebagala ng'eno ye wabadde wakumiddwa olumbe wakati mu by'okwerinda eby'amaanyi. We Bukedde ng'ebyokwerinda byongedde okunywezebwa mu kifo nga poliisi ereese embwa zaayo okwekenneenya ekifo kyonna okutuukira ddala ku bijja omugenzi gy'abadde agenda okuziikibwa. Buli abadde atuuka nga n'aba mu ngalo n'okwambala mask okwewala okusaasaanya akawuka ka COVID-19. Eno abantu ab'enjawulo batandise okujja okwetaba mu kuziika okubadde abakungu okuva mu gavumenti ya wakati ey'Emmengo, bannaddiini, bannabyabufuzi n'abantu ssekinnoomu. Kyokka wabaddewo ensiitaano nga pulezidenti w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'atuuka nga wano abasirikale beezoobye ne bakanyama be era nga kabuzi katabe gwe malaka. Babadde bakyali awo ne zireeta omuyimbi Dr. Jose Chameleone ng'ono naye wabadde wakanyolagano ng'ayingira. Chameleone yatuuse n'okuleka emmotoka mu luguudo n'agirekera abasirikale olw'abantu ababadde bamwetoolodde ekiwaliriza poliisi okuggalawo emiryango. Wana abantu bakonkomalidde ku geeti ne beegayirira poliisi ebakkirize bayingire kyokka poliisi ne yeerema. Baabadde batunda ebintu eby'enjawulo mubadde n'amawulire bakoze olw'abantu abangi abazze okugagula. Ndi Julius Kafuluma, David Tamale ne Godfrey Katongole ku lwa Bukedde TV.